Masumutia abalunji abatoba ku TV Africa anti yenze omugeye jingo kalule akuletera program ya breakfast in Africa kansubire mwasuze bulunji eranga musobodde okubanga mukwasaganya ekincha ekiwomu yes between ye bigenda maso mukwanga bichimenje ye bigenda maso mu Africa nenga anze omugeye jingo nze biba totolede zetu kwatize wa muntu tegere waje tulaga ne waje twava mu mbere tujja kuba okusobola okusolvinga equation eri mugwanga mu Africa ne mu Uganda Uganda na dalawo njagala nyo kwata nenga tumanyi no history repeats itself tutunulira embera eriwo tuchalira mukiyongobera mu kiyongobero kye tulimu ekyafirwa munnaffe John Pombe Magufuli president wa Tanzania chali mu kiyongobero ekyo naye katusobe nti nabo banaaterera mu mbeera eyo era tufune Magufuli omulala ngera bwe kigamba munaye Magufuli tulina okufuka nti Magufuli station ebera mu Africa abantu bakole mbira Magufuli jabadde atambulizaamu ebintu byo munabanga afunako kyanogako kyatambuza ekisobola okutambuza eggwanga lye naye nga tutubula bate corona eracha bagenda maso n'okugema bagema abantu ab'enjawulo yes munsi ezimu bagezaho bati ekintu bakigaana eddagala baligaana erigema abamu bagaana edda tetijagema abantu baffe wala bagaana edda tugeme munaye ate oba ekirwadde kyajja kize kisisenkenya abantu yes naye nga kinaddukirwa nti nga bwe nzije nkugamba nti omukulu John Pombe Magufuli owa Tanzania yagenda n'agaana abantu okuba nti bagemebwa ne virus ne vaccine nabeera nga ajigaana okuba nti eyingira mu ggwanga lye era kinajjukira nti akulira ebyobulamu mu Tanzania omwezi oguwedde yavaayo n'ayogera ku ntimbe gaggadde ng'ayolesa engeri gye bayinza okuba nga bayitangiramu akorodono era n'alaga abantu nga bwe balina okweyoteza era yakozesa kamulali n'akozesa ku nimu n'akozesa ebintu ebyenjawulo habs ezo naziraga abantu nga bayinza okuba nga beetangiramu corona yes naye bwe kiba nga ddala corona balina engeri abantu gye banogamu akantu akatonotono oza tekyanyiza abantu ekyo kikulekedde naye nga ye bw'agamba nti munaye corona taliyo era tetumanyi kiddako kati nga omukulu John Pombe Magufuli amaze okufa tetumanyi oba kati eddagala banaalikiriza liyingire mu ggwanga lyabwe oba nedda byonna byonna nja kuba mbibukuleetera gye bujja kasita obeera ng'osigala ku TV yaffe ng'obeera osubscribinga n'obeenda ku TV yaffe YouTube channel yaffe n'obeera ng'osubscribinga n'ogamba munaye kangende ku TV Africa Uganda nkone wali kade mbere ng'atambulira wamu nabo ojja kuba omanya biki ebigenda mu maaso naye ate nga tutunulira Spain yavaayo lwatu negamu naye kati katobe nti tugema abantu baffe corona naye ate negamba waliwo akantu ke yataddewo abamu akabakanze mu ngeri eyo negamba munaye ekyokugema abantu tugenda bagema naye ate abatagemeddwa tugenda funa listi yaabwe nibekanga nibagamba ate listi yaki abatagemeddwa corona mu Spain bagaba bagenda funa listi yaabwe era esigale yaabwe bagaba tetugenda bakola temutya naye nga listi tujagala tubeere nayo awone wootekewo obubuuzi obuntu buyino gaa ate kati listi bajagaza ki eyabatagemeddwa kaka tulina okusigala listi tubeere nga tugitambu tujagiweereza abantu bategere nti munaye abala bagamba munaye mbalirire yaddagala nebagamba listi eno tujja kubeera nayo tumanye nti eddagala lyaffe tulibaliridde bwe riti ligenze mu bantu bwe bati naye ddala mwana wattu gwandaba ku TV Africa listi ate baba bajagazaki aba Spain eyaabo abatagemeddwa mu nsi yaabwe naye nga otwalizamu naffenna abali mu Africa tuli mu kutya batukumidde mu kutya corona akutadde mu mbeera ey'okutya fear oba kuteeka mu mbeera ey'okutya embeera y'okutya kintu kibi nnyo ndala ku bulamu bw'omuntu ne ku mbeera ze eza bulijjo kuba kati otunuulira corona bwe yatusalako bwegamba yatusalako wano mu Uganda nolabanga esooka n'ekugjako ababo nebeera nga tukyasobola kusembirira ababo kwekutya when you have the fear, where is the fear mufi? Otani ko kuba ko chibatu kwa nwaga mnaye, atikati, tosubula to ina kusembele ya kundi, uerike, uerike umwa, to ina kusembele, otani ko kutiabu no. Atebu diwotia muno, umulave, haba ingida o. Wea tutia tila mu okubanga tutia banafe, jubanga tutua sola basa embelela. Netu jako, communication. Kana tuja sula kogera tuso akola meeting ite musula kola chi musula kuiya anti kino tukideko temanchi dako
wetu kumirawo nagama mnaya a nedda katika mbaje kate obu communicate nayo mtu musubula kubanti mtu la meeting ne mukole ebilala awebe kongoddewo ekigambo kibaita solidarity ebe mazo chimenyawo mate musubula kwegatta kulwanisa mulabe chofula ba corona buli omukati amwesigama amutia omwesigama buli de chikufumita mulubirizi kati solidarity we yagwawo nenga bwe nabwe biletirwa mulabe chi corona mulabe agamba ati corona chichi lwachi where what where when and how au corona bwakujja ko munene mbanga lucha ina solidarity okumenyamenya kuba kutuse kuba kutuse mujukiranga bakujja ko banbaga amujja kulinya mujja ko mujja freedom ekugwako mmoto kababa agala mbabwe bati baba agala bungwe bati freedom ne kugwako no gwake mirembe ye corona oyo gwenjogerako byakiringiza mwawo nachu sensi tumusa wakunyana muno solidarity yebudde tumusa so akumitinga tumusa muno mulabe munafu se mulabe health you know everything becomes a problem with corona awo mulabe wakuyingiriramu kali sawa zino tusobola kwesalirawo with corona tusobola kwesalirawo tuchasobola gamanti haa nokwekala kasa tuchasobola kuchindu chonna eh kwa abaga abina abekala kasa bagera ku spreadinga corona so awo corona watu kwatide awo tulabye abantu abenja ulonga bavayo bagama munaye kwali ko sam no dagala lino likola dagala lino likola na hata bamunde babadeda na chance today mu Uganda economy a good day economy a good day because of corona mutuna transport gatu ndi baganda manga batiri okutambuza abuli nya taxi transport inali nya nabiranga ta cha frequenting gajaba dagenda tiswa kutambuza bintu bye everything becomes a problem nenga bugwaliawo chensi ngo kugamba okuona corona sigala nga go wenyine we kuma ngoli wa mtindo nyo otia ngolya ebinini ebisobola okubanti bikuza bikubongera amanyi no mubiri go tenyo gama mawe kwa kede kumachana tilo basa angao hey, awe machi nienga wakola duiro chilunji nyo kola kuduiro ombiri kubelenga kutambula nga mulamu oja kubosu ulo kuranisa ubura debo na nahenga yonabu nabili yao tula bebura debinchi nga bajaba bikola wajaba bikola babi engineering the engineer this the engineer that the engineer that na ye rachi kati kutumi ya corona era na ye wakamubwa they engineered something ekyabaletera obuzibu na ye tuze tutunuye bintu bya engineer tulabye ensigo ze bakola tulabye ebyennyanja bye bakola otunuye ekyennyanja badde muganda wange munyanyi wange nangamba munaye ekyennyanja kati tekikyawuma okwata ekyennyanja golamba ku TV Africa nokirya nga tekikyayina lusu wadde lukwategana na kyennyanja naye ng'ekyennyanja bakola kikole kyennyanja babirunda bulungi olina akola pondi n'alunda ebyennyanja naye ng'emmere gyabiwa naye nyini enyini tagimanyi tamanyi kweva naye nga agamba eno mmere yabyennyanja ebimanya nebikula naye nga n'akasu tekali muka kyennyanja tetukyalina ebyennyanja tuliagala ebyennyanja ebitufu tebikyalinayo lulingo okwata emputa n'ogiteeka wali n'ogikalirira ekyalo kyonna ekigamba banibba munone bagamba naye abantu abo bali emputa naye kale ekyennyanja okirya wakabuli omula agamba oni yalidde ki yalidde nakati you know because of the engineered things tebiina value gye bikuwa mu mubiri tebiina kyovula wankubiriza nya abalimi nammwe abalunda tusigale ku kintu ekyaffe tulia nkoko zitulia. Nkoko tuzilia, yes. Nye nkoko, lulingo ofumbe nkoko. Nojijawu. Nye muji olume, chifiti nkoko ngu oluma. Kato luliba luva kolo kawa, sito wango jifumba. Okino jia wange kukala kuguru kulike vitu ya tebi ya papa, tebi ze. Webaji kube mpiso, wali ya dagala. Vitu ngevyo. Mjebi singo tulu haza kwa dula bako TV Africa. Njaka tudeyo. Kitava tudeyo ingeje twakolanga mu ebintu tudeyo tulie mukene eh tulie bitwali tulia ensuga
mele yomu take tuja kwe kumanga tulibalamu ate no kwe yoteza tisaka ati paka menda ati mge jingo ya government corona ya government muna ya mge nampola nenga chikulu nawe oino kwe yoteza newe wanga si corona oino kwe yoteza nobiranga osuguro kuteleza respiratory system nebiranga elimaridadi sana wale kubango lapa TV Africa mbade omugeye jingo kalule kulitia programe eno nga bulijjo era sigala nga osubscribe nga lingo onyiga akadde wele nga otufollowinga naye nga nsanyusa nnyo okuba nga ondaba nange nga nkulaba tetukimanyi nti nkulaba naye nga ekigambo kimu wekuume weeraba. Thank you for viewing. For more content on Pan-Africanism, subscribe on our YouTube channel TV Africa Uganda.